Uganda 24/7 YouTube channel. Please subscribe, share and comment. Musajja mukuru ngejjo bukuru abadde aweza emyaka 4 mugumu aunako olwalero avudde mu bulamu bw'enseno oluvannyuma lw'okukakkana ku mwana gwabaddaze okusala embalu bwatyo namusalako obusajja bwe bwonna. Bino bibaddewa ani gwe basazeeko obusajja ye ono afudde atya? Byonna byenkwetedde ku mukutu Uganda 24/7 aganga enze wansaleke jol nkwebaza okubeera nga basubscribinga ku mukutu guno gwatanaba kubeera ng'otwingako mu butongole kugamba nsubscribinga kadda ko nyambo kanzire mu kigamba personalizo kantere mu all kigenda kuyambako okubeera nga ofuna notifications embozi zaffe zonna zetwataddeyo ate mukadde. Video gimpereka like ojiwa ka like oba ojiwadde omuliro okutuukaneko yenna gwetanaba kubanga ate etuukako. Agwe wenna alina ebizibu eby'enjawulo osuubizibwa toweebwa. Onoonyeza omwana abuze ogobye ku visa biganye oli mu kiyumba baba mama akufukidde kizibu kugamba ntewetuga noonyako Hajjat Aisha Kaloddo ye mulombe wa dduwa agenda kulombera dduwa buli kimuzibu ekikutawaanya kisobola okubeera nga ate kifuuka lufuma. Mukubireko ku namba y'essimu eri 0 7 7 6 6 3 4 7. Namba ya Hajjat eri 0 7 7 6 6 3 4 7. Ate gwe naye agala okuzimba amaka g'ekirooto kyo naye nga akasente kakye kutemu kugamba nnoonyako banno abakibira Construction Company Limited bano basangibwa Wakiso Senge bakuzimbira ennyumba ku kibanja mpola bakuguza poloti bakuguza ebizimbisibwa abakuyambako naawe ali ebweru w'eggwanga okusaveyinga ettaka lye waggulu oba ttuufu oba si ttuufu byonna babikoya. Kubakubireko ku namba yaabwe y'essimu eri 0 7 5 5 3 6 6 8 2 weeri ku sikuriini yaawo basangibwa Wakiso Senge banoonyeko buli kimu kisobola okubeera ng'ate kitambula bulungi. Amusajja mukuru awepukulu Moses miaka 4 mugumu mu district ye Mayugeyo yete yasobodde kubeera nga alutonda oluvannyuma lw'okugenda okola emikolo gy'okusala embalu ate nakakananga obusajja bw'omwana babukutuddeko. Jukira gwe wenna alabidde kiripu ennyimpi ku TikTok ng'oyagala okulaba emboozi ejjudde genda mu profile picture yange gikonemu wansi waliwo YouTube icon egenda kutwala butereevu ku YouTube channel yange osobole okubeera ng'ate olaba emboozi ejjudde. Omukutu oli ku Uganda 24/7 aganga enze wansaleke jo katutandike. Wepukulu Moses wamu ne muganda we Sangula Matini. Sangula Martin wa myaka 38 ate ye wepukulu Moses myaka 4 mugumu nga bano babadde batuuze ku kyalo ekimanyikiddwa nga Kawempe Swere Kapyanga Sabu Kawunte mu district ye Bugiri. Abakera ku makya ne bafuna akalimo nga kano baali bagenda kakakalabiza mu kitundu kye Mayuge omulimu gwabwe omutuufu oba gwe bakugukamu gwakubeera nga ate basala embalu oba bayite abakomola naye nga bo bakomola mu nkomola ey'abagisu ey'okusala embalu ndowooza ekyo mwena mwena mukimanyi eri abaana abalenzi abava embale. Bano beesitula ne bava e Kapyanga mu disitulikiti ye Bugiri ne boolekera disitulikiti ye Mayuge ku kyalo akamanyikiddwa nga Bwamwena Malongo Sabu Kawunte Mayuge eyo basobole okubeera ng'ate bakola emikolo egy'okusala embalu wabula tebyagenze bulungi okakananga omu ku bana ababiri wepukulu Moses afudde. Wepukulu Moses ne Sangula bo ba luganda era nga bakugu mu mulimo guno gw'okubeera ng'ate basala embalu. Bano batuuse e Mayuge okusobola okubeera nga bagenda okusala omwana yategerekeseeko ya Peter yategerekeze nga Peter Mangala Mungala mutabanyi wa Fred Mudenyi basobole okubeera ng'ate mwana tubamusala embalu wabula wakati kati awo ng'emikolo gigenda maaso abatuuze babadde bawakanya enkola bano gye babadde bakolamu emirimu nga bagamba nti balina obulombolombo bwe batatuukiriza oba bwe batali mu kutuukiriza awo embeera n'etandika okubeera ng'etabuka. Wakati mu kupapa nga Sangula alimukola omulimu gw'okubeera nga asala embalu oba nga akomola ng'ate ayambibwako muganda we Martin Moses wepukulu ow'emyaka 4 mu ogumu ebintu byatabuse okakananga omwana Sangula amusazeeko obusajja bwe bwonna. Abatuuze olwalabye embeera eno bakubye bubi bana ab'oluganda Sangula ne wepukulu babakubye bubi nnyo okakananga wepukulu ye afiiriddewo.
Wepukulu Moses miaka ana mugumu ngona abadde musazi wa mbalu ye obulamu bwetu basobodde kubera nga bulutonda yafiridewo umbulaga ate yesangula matini owe miaka 38 ye yadusewo nebisago era yatasidwa chairman w'ekitundu kino omwami abogere yasobodde okubera nga amutaasa kubatuze ababadde baswakide Norman police commander mu bitundu by'Busoga yategezeza nti kituufu embeera eno yabaddewo era omwami ono awepukulu Moses abatuuze bamujje mu budde oluvannyuma lw'okubeera nti balina engeri gye bazze omulimu gwabwe ne gutatambula bulungi ne bafundikira ng'ate omwana bamusazeeko ebitundu bye ebyekyama byonna mu bufunze emikolo tegyagenze bulungi oba akambe kawabye ne kakutulako omwana ono ebitundu bye ebyekyama eyategerekese nga Peter Mungala mutabanyi wa Fred Mudenyi nga bano babadde bawangalya Said Zeye Mayuge bumwena Malongo Sub County Mayuge District babadde bawangalira embera yo wetu weyabadde era mwana mulenzi ono yasaliddwako obusajja bwe yadusiddwa mu jinja Referral Hospital asobole okubeera ng'ate afuna obujjanjabi obusookerwako ddala oboolyawo asobole okubeera ng'obusajja bwe buddamu buddaabirizibwe asobole okuddamu okubeera nga omusajja bano ababiri kituufu babadde balina experience mu kubeera nga bakola embalu wabula ebintu byabatabuseeko abatuuze nga babataddeka akaliro okakananga wakati kati awo bakoze ensobi omwana ne bamukechulako obusajja bwe ne bugwa wali wecho embalu nebeera nga etambudde bubi mu bitundutundu by'Busoga e Busoga bo tebasala embalu naye abasala embalu bebo abagisu naye mu Busoga mulimu abagisu abava embale ne basenga muchovola abantu embalu zino babadde bazikolera Mayuge era ng'obuwanga bwabwe omugisu ne wabera ali Masaka ngatuse okusalibwa embalu bagikolera e Masaka tebalinya kudda ate mu kyalo nti gye baba bakolera embalu bagikolera eyo webatyo ne bano we babadde nga bagikoledde e Mayuge mu Busoga region wabula embeera netabuka okakananga omwana ye ebitundu bye ebyekyama babikechuddeko katuninde tulabe oba mwana mulenzi ono anasobola okubeera ng'asuuka embeera eno era tumusabire mwana tuwasobola okubeera ng'ate awona addemu okubeera nga omusajja omulala kisoboka wekibanga kisoboka omutonzi waffe tumusaba akikolera omwana ono asobole okubeera ng'addamu afuke omusajja oba addemu asobole okubeera ng'atambuza obulamu bwe ng'omusajja abatuuze bo bavulumya polisi evumirira ebikolwa ebyabatuuze okubeera nga batwalira amateeka mu ngalo nga kino kye bakoze nti kyabadde tekyetaagisa kukakana ku mwana ate okukakana ku musajja ono awepukulu okumukuba okutuuka okumuggya mu budde embeera bwetyo bwe yabadde era awepukulu tumusabira ekiwumulo eky'emirembe omukama Katonda omwoyo gagulamuze kisa byonna byonna ebyamusobako n'ebyamusobyeko bambi asonyiibwe. Tusinkane mu updates ezidako mweraba.